Yes, for adieu good news, mbaniliza kadekano, mwasibye mutya, mwenna muli mutya, nenda kubasa msubscribing kati mwenyigene kade. Pastor Bugingo, juki dafu nyo mchalo mlala, elango mchalo munasi wa gangali ya Rwanda, elanga amauli ya gata amba tambula. Gala ganti, amanyage Jessica Mutoni, Jessica Mutoni, elango ono professional, kama mbusao, oba doctor, oba goso kuita nasi. Ya, mchalo no. Pastor Bugingo yakozeki agoyafunye ennyumba ennyumba Pastor Bugingo gyabaddabiramu ne Susan Makula yasadize okuyima loli yakuba katundu nkera bidde Pastor Bugingo Susan Makula yagimulisemo jukine banga nane lise Pastor Bugingo badda asula ku hotelo information itambulira ganti mukyala Jessica oba Nancy Doctor Nancy Jessica oba Doctor Jessica Mutoni omukyala gwolengera mu kifuananyi mchala wa Pastor Bugingo omupya onamufundi de nyumba bitundu byekyanja eranga nyumba eno yajuguze buguzi eranga hagenda kuba ajimutonera nga mchala owokubi ebintu bya Pastor Bugingo ne Makula biri serious abasika bilabanga katemba ne ebintu bya dana bagamba anti ewali omukate wabula muliro kabagamba nga kusonga za Bruno Betty songa za Eddie Kenzo nga muwakana ebintu biri serious abasinga bazo kubilabanga ebyolwali ne ebintu bya dala ebintu bya dala Pastor Bugingo ne Makula tebakyali uwamu. It's over and over. Bintu byawe byasanya relationship yabo yasanya wo. Ekyagisanyiza tewali n'omu akimanyi. Kubanga buli omu ateebereza buteebereza. Kubanga ebyabagala bingi ebisobola okubanga bikola ki bisanya obufumbo bwabwe. So bingi ebisobola okusanya relationship y'abagala na obukwakulya. Abufuyo bunge obera mu relationship era bingi bisoko kubanga bikola ki bingi bisoko kubanga bigisanya wakati tewali amanyi kitufu kyakoze ki tewali amanyi kitufu kya apenize kubanga abantu bakola ki relationship yabo esana jimpeleka like ato subscribe inge onyege ne kade bajita faad yugi news mbana mauli agaba gala tambula Dr. Jessica Dr. Jessica Mutoni mbaga menti munasuwe kwanga liyalo nandaza mwuri ngirira munasuwe kwanga liyalo wanda mani amugwanga Uganda mwuri mkoba nasiba Rwanda banji nyo nga jenko meza Alesi banasiba Rwanda boka wabula abagwira banji mugwanga Uganda banji ataba singa bali mu abanyarwanda bazadde baabwe basangibwamu ne babazala kati bazadde baabwe abasinga bakama kanjogere kubajjajja ne bajjajja abasinga bazadde baabwe mu Uganda kyobula abanyanda bakama baba tongozanga nga tribe mugwanga Uganda olwenso nga nti bajjajja ne bajjajja baabwe abamu babazala muno mu Uganda kati abamu abali mu Uganda bazzukulu abawo bajjajja baabwe abajja myaka egyedda ne bakola ki ne bazalira muno bamama baabwe ne babazalira muno mu Uganda nsonga zezo Mutoni Jessica nurse oba Doctor Jessica ebintu byongedde okubanga munnanga yomutambulira bulungi kye kubanga n'ennyumba afunye manyi bagamba nti ebise ebisinga omuntu ekipya omuntu wafuna ekipya oba ino kitinkiza oba ino kyagala ennyo nabagambye ne wafuna lugoye nga lupya oba olwagala nnyo era oba oyagala okulwambala buli kaseera wezibangato oba oyagala okuzambala buli kadde kati Pastor Bugingo amunange waddembe okusosowaza ekipya kye yafunye kubanga ekipya ky'amaanyi okwawukana te ku kikadde ekyamazima ekyalaali ebyaddala nga tuvudde ku byagamba nti ati nze ndi ttiimu Susan Makula nze ndi ttiimu ani omukyala alabika bulungi ebyaddala omukyala alabika bulungi kirizo bagaana yagala obagaana oba okola ki omukyala alabika bulungi era abasinga bambi ate mwana tuna abasinga bamusimide Pastor Bugingo abantu abasinga bane tebaagala Susan Makula era abasinga bamusanyukidde ku nga tejjukira sigamba nti Pastor Bugingo yazeewo atedde Bugingo nedda yafunye omukyala muno n'ate munange bamusanyukidde ate abadde bamuvumanga bamusanyukidde kira bamuyuzaawozesa okubanga yafunye omukyala omulala Pastor Bugingo abadde nga Susan Makula nenga n'emine bitafutayina abantu bonna abasinga bamukyala wa Makula n'ate mwana tu bwafunye ono omukyala hata wanu wata bazemu kubanga wakati wa msani kila kono kubanga bakula chi bamu yoza ayoza na wakumu agaliza kati hao sima yosuza ni Makula liko chizibu chi Pastor Bugingo ya mchairu wa kubanga antina badamu cha isi zabuli muntu story chi kubanga bantu wa denga wa mvuma chimbibili suza ni Makula Pastor Bugingo bichi na hodi omuntu yenayinanga yomba nga alumba Pastor Bugingo nga suza ni Makula tamuleka bali
Kila kitegeza nti Suzani Makula yawada yete ya pasta Bugingo abantu kwa ngakula chi okubanga baamu chiawa why nayenga omuchala ye Dr. Jessica Mutoni ennyumba yo yagifunye pasta Bugingo ajimutoni de pasta Bugingo ensimbi zazina pasta Bugingo ensimbi zazina ati n'omuchala guyafunye akira ganti munange aba family baina muko kasimbi baina muko kasimbi aba family muchara munange yasoma ali professional mu busawo Dr. Mulamba pasta Bugingo nere yalumbisiza Dr. Gambi makula kanguveko gwe simaina munimo chigo ali professional bagamba babiranga mu bara simanga babirambi aha kangendeke wo mtu ali professional pasta Bugingo mukazi gwaronze simubi akutwaliza ama bakazi bonabona sibabi bambi tali mukazi mubi telemukazi mwiwa kazi vondabona barungi omuchara yoyo ali masavu atenga gocha omuchara masavu atenga gocha makula sibirungi kusaidi bintu byadala bintu byalali bila bintu sibyalwali banange mulekerawo kuloza anti byalwali bintu byadala manya basinga ku social media bakanya nyama oli ago ku social media mugamba bichibichate mugamoge musalo mugambo bintu binje bizinga byapeninga Gamusoka biga manti bya kusala mugambo nengo lusi bituufu. Gambita byalwali nenga bituufu. Kakati ennyumba yeyo. Ajimugide bitundu byekyanja. Nyumba eriko okugamba yakulanga apartment nenga. Nyumba muntu oba osobola okwetaayiza mu rumu nyingi nnyo ziriko. Ajigulidde mukyala. Jukira mbagambe nti famire y'omukyala bayinamu kasente bazadde be. Kubanga akyawe ina abazadde mama we akyaliwo kuleka ndoza bajjajjabe bebataaliwo bajjajjabe naye nga bamama bakyaliwo ate bamama jukira mbagambe nti mu Uganda mulimu abanyarwanda n'abagwira bangi nnyo wabula abanyarwanda basinga abalimu bajjajja baabwe kugamba ati kati n'omuwala oba n'omukyala pasita Bugingo yafunye kati ono alinga muzzukulu kati bazadde be bajjajjabe abasooka okujja mu myaka egy'edda Bibaza abazadde bamuzza. Kibategeeza nti bamuzalidde mu Uganda. Kivula magambe nti abasinga abanyarwanda balina obutuuze mu ggwanga Uganda. Ate Uganda eggwanga ly'abanyarwanda baalifulanga tribe. Nga walaba nti Baganda, Basoga, Banyankole, Batuulu, Baganda, kati ne Rwanda bwetyo bweringanga bweri. Kivula abwetegeeza omungi Abanyankole n'Abanyarwanda enjawulo si nnene nnyo. Weso nga ndine misaya jo jitabula muko. Chivula basango munyankuli nga manyolu nyalwanda. Abantu obafanagana mu. Ndoso mchitegede bulungi nyo. Nso nga zezo. Mchara Amutoni Jessica Dr. Nurse. Ali professional. Pasta Bugingo. Muna yugu ya ziza mchipocha makula. Enyumba ajimulekede kote ya inzi utamukiza kubanga agoba makula mnyumbe yo. Nagamba ati ya matika mu Uganda matika. Gafi vali inga bachala. Omusajja tusubi yogenda mukoti okugenda mu musango. Ndabi ni mtu pion kugoba mchala mnyumba. Simajanga njaga lampo mwana wangi. Omuchala ngatani nakiliza. Chavula pasta Bujinga sango uzibu kujia kwa Teddy Bugingo mwana. Oyo baby wa wagubaza royo mlenzo mutoyo. Teddy Bugingo gwaina. Mchonsiba nchiba gambanti. Tusubi yogenda mukoti. Nga ogenda mbutu tubwe utisimayanga nyumba. Simajanga bichi. Omukazi ave mu nyumba yangi. Mama. Toja guwangulo go musango. Toja guwangula. Pasta Bugingo yabigizako nibigana. Nabi Esannyu. Tiabi demedeko nyo. Nafu ni nyumba empya. Subscribe. Eri chanja. Yagulide omukyala we omugole we. Era mulinde embaga. Bintu byadabiri serious. Moja kakasa. Nga mwaze kulaba mbaga. Ebintu byalali. Bintu biri kiria. Ndozo mwule ngele omukyala. Yogweze mchifo chama kula. Subscribe. Mbele vrunchi. Mwela mbaga.